Ekigudde ku Ssaabasajja Kabaka e Namibia, maziga na biwoobe mukwano gwanga mpuliza ogenda biwulira. Kyokka ng'omukyala amanyiddwa nga Joyce Baagala kyaguddeko emitiiyana, ono ajja kufa ng'akiro ojja kubanga abantu baagala ekintu kimu mu mukono. Kakati nga mu mbeera ye mukwano gwange ampuliriza, ogenda kulya ebigambo ebinene nnyo, naye nga sinaba kubeera nga nkutuuseyo mu bigambo ebinene nnyo. Njaga tutandike bwe tuti, kino okyogerako ki? Omusajja ono kyayogera kituufu oba si kituufu? Kubanga bano amazima bagamanyi, naye bwe babeera tebannasasulwa bavaayo ne boogera ebigambo ebituufu, abantu bano ddala basaana kutemwako mitwe? Oba tutandike bwe tuti bwe tuvaayo, kaakati tusumulule omulundi gumu. Naye ng'ekigudde ku Ssaabasajja Kabaka mukwano gwange n'Abagereka 2-10 nga bino Mayiga ate mbwe yabikulembedde, bitiisa bya nnaku, naye tubigumire. Teekawo etteeka nga buli akwata ku ssente y'omusolo nakuttibwa ng'atemwako omutwe. Tutandike ne baminisita bana bokka tubatemeko emitwe, tukwate ba permanent secretaries kubanga bebasinga okukusa ssente, bebavunaanyizibwa ku ssente, abawandiisi ab'enkalakkalira tuteyo mukaaga tubatemeko emitwe. Tugende ku badirection director ab'ebitongole ebitali bimu ne ba commissioner commissioner abo tuteyo nga mwenda emitwe cwe. Tugende ku bakaawo obubbi obuli ku zi district obulabanga, abo bakaawo tuteyo 11. Tugende tulumbeyo akakiiko kamu aka parliament, akakiiko kalamba kasatu kazuula nti komiti yonna ya parliament yenyigidde mu kusaba enguzi, bonna tubatemeko emitwe. Wiiki ewedde nakutte ekiso kyange ne nkiwagala, ne ngenda mu lusuku lwange lw'ebitooke ne ntandika okukola practice nga neegezaamu nga ntema ebitooke engeri yenyinza okutemako emitwe gyabwe nga swiftly mu bwangu obw'ekitalo nga mbiweta bwe nti netema emitwe, nemanya mu dakiika asatu nagenza okulaba nga nkiyize engeri yenyinza okutemako emitwe gyabwe. Omulimu bagumpe nja gukola. Bwe tubatemako emitwe mu myezi esatu Uganda ejja kuba nga tekyalimu nguzi, tetwetaaga kutta bantu bangi, abantu nga 13 gokka babeera ekyokuyiga n'ebina by'okubasibwa. Tumala biseera tubatte, nze wendi gavumenti omulimu egumpe, njagala milioni 5 buli mwezi nga nze batemako emitwe. Kakati nno mukwano gwange nkusaba n'obuwumbi firi nosooka ogimpere ekigalo, kubanga we twolekedde muliro firi osooka ogimpere ekigalo, kuba buli lw'ogiwa ekigalo buli munnayuganda yenna gy'ali abeera afuna mayireje okufuna message eno. Mukwano gwange ampuliriza, muganda wange Yusuf wali mu ggwanga erya South Africa, kibuga Pretoria, nkutumiddeko nnyo. Kaakati nno nga sinaba kubeera nga ansumulula, ntambula n'omusajja amanyiddwa nga Haji Miti, omusomi w'edduwa Kayingu, gw'alina embeera yonna ekusumbwa. Koona ku Haji Miti ajja kukusomera edduwa, oba oliawo mungu ebizibu byo ajja kubeera nga abyanukula. Olunaku olwaleero we twolekedde, ampuliriza emboozi egenda kusinga kutambulira ku Ssaabasajja Kabaka, kubanga waliwo ebigambo ebinene ddala bino nga birimu ne mukyala n'Abagereka, birimu n'omusajja amanyiddwa nga Charles Peter Mayiga. Kakati nga bano mbu ekintu bakitambuza bonna okubeera nga bakivuga okuleeta Ssaabasajja embeera gy'alimu, okubeera nga musajja wattu alinga omunaku omuwejjere ennyo. Kyokka nga mu mbeera ye mu parliament kifumba mutuku, kifumba mutuku, era nga n'omusango ogubadde gwawaabwa nga bawabira mpuuga ono ne bakampulira n'abalala bonna abafurukyani ba commissioners abeegabira ssente, kaakati omusajja aguggyeyo era ensonga egumugisizzaayo ebadde ya Asumani basaalirwa. Kaakati no byonna ogenda kubeera nga obifuna mu kolwa leero, mukwano gwange ampuliriza. Eno ye AKTV, nze AK Master mabega wa Muzindaro, natuddedde okubeera nga mukwano gwange ampuliriza. Nkukubira tooki kubanga namaze dde okubeera nga nteekako galubindi, tutolontoke mu nsonga z'olunaku olwaleero. Kaakati no sijja kubeera nga nandaga nnyo engeri gye tuli mu kubanja Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, ono nga yatwalibwa mu ggwanga erya Namibia, nkugambye nti nkuletedde obutambi, naye ng'ebigambo bino birimu ne mukyala we amanyiddwa nga Maama Sylvia Nagginda. Kyokka nga byonna byonna byetoloolera ku musajja amanyiddwa nga Charles Peter Mayiga, era ng'ono yamaze dda n'okuwa etteeka wano mu Bulange e Mengo, omuntu yenna anaavaayo nanjiga ku kigambo Kabaka ampuliriza kagenda kubeera nga kamujjuutuka. Jjukira olunaku olw'eggulo nakubidde akatambi wano ne nkugamba nti lwaki abantu abali e Mengo bonna bonna baasirika, tewali anyiga ku kigambo Kabaka, tewali anyiga ku kigambo Ssaabasajja, abakola mu Buganda Land Board, abakola ku BBS, abakola ku CBS, bonna baasirika, tewali n'omu akikoonako nga twebuuza lwaki. Kaakati bwino azuuse, bwino azuuse etteeka lyamaze dda okubeera nga lifuluma mukwano gwange ampuliriza. Ebigambo bino binene naye nga gye biva wakulu nnyo, era embeera eno Ssaabasajja gy'alimu eyina ensonga lwaki eri bweti, zonna ogenda ziwulira ensonga semasonga ettaano okutambulira Buganda lwaki embeera eno w'eri, byonna ogenda bitegeera. Tusooka tuva mu luyimba luno olubanja Ssaabasajja, wuliriza oluyimba luno olire message ampuliriza, tojja kusigala kyekimu. Era omusajja ono amanyiddwa nga Daddy Isaac yakubidde oluyimba luno, ojja kulwasimula bugolo.
Sinze bafe na njini muka waka wange tuwa vada kunda gano Bebe njini tuwa gamba wetuli kwa sebori kwa onda batu tandi soru dicha Obuna fuso kulie mkwebiyabu na mbuganda nebito tine kula kula na Biayo kira sibia tekeza tine biya kola tebiba pyoche chiri munda muli Ensonga sema songe taneza tulambi kwa bulio moye siku motembesi Netugamba katukume kubazi banja yesi kwa weka nga sebo zina nunuwa Teri ya techi nunutwe biwobe ne miranga vyole kere mbuko tubu tikira Zene chikacho mutima natandi soko chepo machituda mutu sola munyanga Era yaliwa mutime vya kwa honga tulaba seka baka mutese vya muliko Waka baka wafa one bafe ya selera nubuza kwa liku sitana Sira gira te sabote sabafe mkula kula te basana kukwasi watemula Chawali agenda kunenya kubomu limbo motebise kwanga ya kukwasa fe Norwe chaba kubo katwe kambete tweba kumotele kutafe tumubanje Chikwata kukatikiro kusonga bende wona wali wetubera tumubuza Katikiro be mwerufa baganda binji bintu isemo moteleka ye chitafe Jukira nyefa ya motesa wetwa buzwa buzwa baganda netuvira mwawu Labine bijja byefu ganda banga byebisembera baganda twabakolachi Okotani ya muwe ya puwete baganda mbengiro kutuletele mitewu Mbaja koro kukunja isi wate mungeri mbine tukunevi uwe Katikirobe mweka nyareto mwana wa moteso musongeri kubakanda Neda murojize yote wali agenda kune nyibanga kanda balisu senyo Mwana wanabija nochicha isi wa mungeri atayomba atarwana Mwajifo choku mweva sana bate wato mezwe konge mwala vecho jechi sana Babu zanga mayanja kanji mutesa lia chanchi wetu agenda wetuli Yali muganda wawano mutesa yeya mwamura baganda tuwe kube mumeme Sandi agate vyali weta wanato kubilaba kuno murembo mutebi Sababa kungwe mengo kemulia bebitiwe bitiwa vya mwamu vikume Mwe wale chintu mkwe, oye kanalu zala sato labu liechi zimbwa Kozo sasaru imbaba kunguru batu kete mula gajalira mutanda Tomo kezinga kwa tomo gamba bitono tono saba mukiri zemba pie Wata manjita jayi saka nonya kubo tangi wange buvera mwe vizimba Tusabile nyo njini mwase matuka katebe inga nawe boro uza kwebio Isaac Anomani, gwanga lya Bungereza UK kosa Chris Obua alwali mu kibuga gwanga eriya Denmark kibuga Copenhagen mwebale kugoberera EKTV kosa muchala Ruth nawo alwali mu gwanga lya Denmark nkutumide konyoka kati no mukwano gwanga mpuliriza tuongedde okuberanga Toronto ka ebigambo ebadde mu luyimba nakugamye nti oluyimba luno luwulirize nnyo bono malo kululiza ojja kumanya nti ya luyimba ye Daddy Isaac mukwano gwange ampuliriza era yakabye bwatyo amaziga naberanga wanjagira Charles Peter Maiga namugamba nti ugenda kuswalu kukakubanga bino bino byolekedde eno goyi no kubuuzibwa saba sajja kabaka waje yalaga kakati mu mbeera ye mukwano gwanga mpuliriza mu parliament kifumba mutuku nga sina kutwalibwa saba sajja kabaka mu parliament kifumba mutuku na gano njaga tugajirewo ddala osobola okubeera nga ogategeera oba oliawo nti bannayuganda kakati bakutte wansine waggulu era nga kakati listi zitandise okubeera nga zivaayo nga zifuluma ezaabo ababaka abalana bakubeera nga bateekako emikono ku kipapula kiri oba ku kiwandiiko ekijja obwesige mu bakomishonazi abalya esente mu parliament Kakati mukwano gwange ampuliza era amannya gano abantu banga enti nga some okuli Sazi Godfrey tannaba kubeera ng'ono asayininga ava Gomba East kakati anaba kubeera nga asayininga Sazi Godfrey kuliko ona Kazibwe Bashiri ona akiikirira abantu be Kawempe nga tumumanyi nti yalya n'okunywa n'anywa kuliko Honarebo Sekitoleko Robert tannaba kubeera nga asayininga Honarebo Lukyamuzi Kaluwanga tannaba kubeera nga asayininga Honarebo Simbwa Fredi tannasayininga Honarebo Matovu Charles
tana saininga honarebo mbwate kamwa tana saininga honarebo mathe ya simpuga kenyini nyini tana saininga ayaliye vitano ajeye sainingire agamenti banange nange nze kusaininga nejemu obwesige honarebo abedi bwanika tana saininga honarebo segona kali ya magwa tana saininga ampuliriza uyava busiro east tana saininga honarebo Aisha Kabanda tana saininga Nalule tana saininga Aisha Kabanda Nalule tana saininga honarebo Brenda Nabo Kenya nawe tetuna kulaba ovaluwele yowebu zaabuza webu zaabuza tubaku tadene kukachiko ako mkoro gwa Mathias Simpuga Nabo Kenya Juliet Kakande owe Masaka tana saininga Mumubanje Joyce Bagala Mitiana ono bamutu tetalinya mujja kweranga mugafuna tana saininga Manje Chebutika tana saininga Sewanya na Alan we Machindi West tana saininga Tebandeke Charles tana saininga Wakaima Musoke tana saininga Norwe Nsonga yo mukwanu gwa ngampuliriza abantu banobo nabonna nga bwemba kumenyedde ku saba labe tumanyi abana bakubera nga basaininga muongere okubera nga mbabanja bajje basainingi honarebo Ssemujju Nganda tana saininga abo bonna tubabanja lwaki muli kudoluvuganya gavumenti naye nga muganya okubera nga muteka ko omukono kitegeeza muli bawagizi banguzi abawedde emirimo oboli awo ampuliza kakati no mukwano gwange gwe ali ku EKTV Nkusaba vile ni soko jimpele chigalo, omanyinto liku mkutu gwa mtu wa wansi, omukutu ogwenchu kachuka. Nkugame enti mparliament, chifu mba mtuku, olunaku uregulo, omusajia manyidu anga Asumani Basalirwa, onunga mubaka aliku kadi ya jema na yenga ya wagirwa National Unity Platform, iranga president, Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, ye yamuno unyeza akalulu ebujiri municipality, akali kamula kide, okendo kakanango na bantu bamuuliriza iranga agenze mparliament. Kakato ni yafude olunaku uregulo, na akudali ya honarebo Ssekikubo, akulembede timu, enonye mikono ejijjako abantu bano obwesige mu parliament abali enguzi kakati ono yamulumbye namugane bono okolotya tibijja kuyita mu ekisoka no musango gwe nyini nyini guli mu koti bawabira abantu bano musango guli mu koti tewali ayinza kulya bintu bino ngo musango guli mu koti kajibuke dona ku lwalero ngo musajja maidu anga malema birizi eyawabira musajja ono mpuga ba afrochani nabala ba commissioner zibonna oloku utanya okubba okulya sente nokenula bana Uganda ensimbi zabwe omusango gujiye mu koti ngo naagamba soka gujeyo kubanga bwana gujeyo ejo kijja kuwa parliament enkizo okujjamu abantu bano obwesige wabula akakasizana kati wadde tugujeyo tugenda kuberanga tuguzayo wadde babajemo obwesige baino okuzisa sema babagala bate bagala kubanga bazirya soko kirire ewo musajjo ono ampulize bino nabyo tubirabe tubijewo kakati yawo nkutwale butelevu kuchinyusi cha video chenna kusubiza wagendo kabira amaziga tuli ku one corruption court tuva ku jayo musango afinamba musango Ogabia wimena. Sango go, wagua wabida mpuga. Nita mungu, afrochani Esther. Akampuli ya prose. Neno msajja Sirwanyi. Washto bujeyo. Mungu kila, ebintu vine vyo kubba sente. Ngabewe kamukasimu. Vya jawa numufu wali. Buli omuna asirika. Watu kamu epo. Kukamba, atuitetuiza kuleka mpuga na wane kuhina aina. Netuwa wabida criminal offense wani. Wadde n'omulamuzi. Na ye Ssekikubo yazuukuse n'agamba ze, ko Ssekikubo naye simwesiganya naye kakati yazze n'agamba ze, aleese ensonga ayagala baba impeaching. Abantu bwe bamu abayaaye abatubidde ebbanga abasaalirwa ne baani, ne babuuka ne bagamba si kituufu kuba impeaching kubanga ebyomusango mu kkooti. Kakati ne ngamba bano baagala kuleeta kamanyiiro. Bwe ba ebyomusango mu kkooti, bo kugamba buli waba ebibaluma nga wagamba tuwaba waba nnyo so netugamba netusalawo netubebuuza netugaana nedda mu section mu Magistrates Courts Act omuntu waddembe yaleese omusango okugujjayo ate n'aguzaayo kasita babanga tebagusaze ng'oli bamwejjeereza netugamba katugujjeyo one tuleme kuwa byekwaso Ssekikubo ne banne nti osanga mpuga bali badde bamugyamu obwesige ne ba Afrochan ne baani okujjako omusawo gw'amale mabirizi mpuga abaayo n'omusawo gwajja otteeka yagenda aguteekeyo naye ebyokudda n'agenda ku NBS n'agendawa n'agenda ku ZTV njera nze gwemulaba eri omusawo mukote gwa criminal n'omusawo gwange gweyagala okukozesa tetugenda kumukkiriza era byatandikana ndi muisitaani eyo nabaddeyo ambale yiganga jinja nendabayabalabanga beyagayaga era tetijja kutambula kubanga waliwo omusango guli mu kkooti katugujjeyo omulamuzi tumugambye nti bano baagala kukozesa luluza parliament okulemesa impeachment kye twagala kukkiriza
so tujagera maso bicho beri wenagwa tujja okomya kuba sendezo banzipa kati no omusango nga kumazo kubera nga gujibwayo tewachaliwo kiziyiza yadde kigambe bwanti oba omusango guno teguulirwe mu parliament oba ekintu kino tekiulirwe mu parliament kubanga bibabadde bekwasa omusajja ganti aa omusango tugujeyo bamaloko ba mpichinga oba okubajjamu obwesige mu Luganda kati bekinagwa ate tuguzeyo kubanga tukirizibwa okuwaba omusango ne tugujeyo ate ne tuguzayo mulundi ogwo kubiri tewali atugana kati mumbera yemu ombaka maidwa nga honare sechikubo ononga chiki ya wantu beruwe miyaga elimu sembabule district ampliriza onavudeo na akitangaza naganti ye mikono jowe tuogerida jina atero kubera anga jibi imba mukadomola jina atero kubera anga jibi imba mchikopo wa mujiaga jiba kunganya mkwanu kwange ampliriza wabulo onavudeo na ategeza nti awaka pa parliament bana ababa sente abega vila sente abalia sente kakati ba mazedo kubera anga basala olu kujukuju olala oboli ya unga bagamba mbuchino chaisiba mu parliament okubera nga sente zino baziwebwa onagamba nti bano bafojinze empapula njagala olulire parliament ya mawetuse bano badide empapula ne balandiko kubera nga bazifojinga fojinga ne baziteeka mu biwandiko bya parliament ebyapangibwa edda muzi fairo ezakolibwa edda kakati bano bana batusidwa kubera nga babuziwa akana na akatano bagamenti twatula erando za mulaba mutu awandika mulaba bye twasako emikono mulaba engeje twatulamu kakati bano babagambye bye mukola byo nabyo nabyo na biyakiita mu lujja tubalaba bulungi nyo tewali yatula tetutulangako ezo nina kuzomweze mwogere yakoze mwatula kufe kulika abali mu parliament lwaki ekyo tebakiraba lwaki tebakiteesako era mwakiyisiza babali bebase kakati nno nagamba ndi guno gufuuse musango mulala gwe nnyini nnyini ogwogatse kuguli ogw'okubba ssente kati bongeddeko n'omusango ate omulala ogw'okufojinga ebiwandiiko oba ziyite empapula bano nga bawaayiriza parliament nti yayise ekintu kino nga tekiyisangako njagala ojjukire nti gye buvuddeko bannayuganda batandika okubeera nga bakuba ebituli mu parliament eno nga bagandi nti kyali parliament kiringa kiralo kyanti kiringa kisawo kizanyiro buli omu kyagala kyakola kyafuuka kibiro abantu abagenda yo babba bubi bakola gwa kulya buli na kweyagala bwe yagazi tulaba bakakande mukyala kakande owe masaka kuwe weta basajja mutwe n'ebirali bifanagana ko bwe bitunga bana Uganda bagamba nti nti kyali parliament kiryawo kintu ntu kiyumba yumba kiwe ya house kakati mbaka maido nga third se chikubo kwe kuvayana kanti tuino okulwana butasamuka butasama oyo okuze kitiwa kya parliament nga tutandikira kufebe nyini nyini okubera nga bannaffe abayisizo bubi abali denguzi bonna bonna bagobwa olu tusobola okubera nga tumanya nti parliament eze ku lugudo kakati ono agamba nti kaberu bale kabe Katonda nebe banaalume jiko nebe baneekwasa kwasa bayina okubera nga bajibwamu obwesige kubanga ono agamba kye bakola mu mateeka tikiriiyo kati nno olw'ensonga eyo njagala nkuwa akatambi kahona lwa sekikubo yennyini nyini mbigambo bye nga kakasa ensonga eno naga nti ate babongedde busungu abandi basonyiye tebakya abasonyiye kubanga president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ye yasooka okwogera ku kintu kino ne National Unity Platform era ne yeesamula omusajja ono Maseya Simpuuga ne bagamba nti ntaife tumugobye byakola byonna nga commissioner abikola ku lulwe so si kulwa nupu kubanga ono mubbi ffe tetusindikanga bantu mu parliament kugenda kubba kakati parliament wanayewe yaviirayo abantu nga bano ne bateeka ku nninga kakati Mpuuga agenda ku matv agenda ku maradio yeerongoosa awoza nina emisango mu kkooti kakati no yesawa okalya dakadadda ulira akatambi kahona lwa sekikubo awo tuvaayo ngutwale buterevu ewa abasajja abeesomye okumalawo ssaabasajja kabaka wa Buganda bannanga mawulire ga nnaku mawulire mabi ne tulina okubeera nga tugawulira abatwaliddwa abakwatibwako motion yenu mulabye ebiwandiiko ebitambula mu social media ebiraga nti nno essente zino zakkirizibwa ebyo byonna byonna bya pa bya bulimba kakati lengera bongeddeko ate omusango omulala kubanga n'omusango gw'okujiigajiiga minutes ebitaaliwo ojiigejiinga hansard ezitaaliwo ojiigejiinga nti no sente mwaziisa ebitaaliwo ate kati ate bongeredde ddala okwonooneka n'okututanula kubanga bandigambye luli nga president bwabadde abasuulira tawulo nti oba bakola ensobi naye kati kino bwe baba bagenda mu maaso batandika okufojinga minutes ezitaaliwo bawagikemu esente muzayisibwa bawagikemu nti akawumbi kamu miliyoni 7 twaziyisa temwalaba ababaka mubadde mutya tufaanana bubi tweyongera okufaanana obubi buli lwogezaako okujingajinga ky'ovudde olaba mu biwandiiko bye baleese emitwalo 40
ane mirundi esatu ati wano toto ne bagamba tikawumbika mu milioni bibiri. Tulabika bubi. Wewawo tukirize ekigambo bwe tuba twakigwamu bakikirize. Tulabika bubi, we continue looking bad. Kubanga kati batandise okujingajinga n'okufumba ebiwandiiko. Batandise okujingajinga ebiwandiiko. Bawagikemu. Bakubira ababaka obusimu. Nti bajja kusimbako ababaka kasita abasayini nga bajja kubasimbako abantu. Onoolwanyisa Uganda yonna. Beetegefu okulwana ne Uganda yonna. Bw'okola ekigambo ne kikukwata gumira awo w'okomye. Leka te kuongera mu. Tutegeeza nti nno ffe tetulina lutalo na muntu mulala yenna. Ate nabo baganda baffe tetubalinako lutalo. Motion ekwata ku bantu bana speaker aleme kutya. Aleme kutya. Tetugenda kumutunulira n'akamu tetusobola. Twagala abantu bana. Akati nno mu gavumenti ya Mwami Museveni mulimu abantu bangi abazenga babba. Abazenga bawutanye ensimbi eyomu w'omusolo, ababeza abasirimu, ababeza abasirikale, ababe ddagala maluwaliro, ne mu bitongole ebirala yonna yonna, ababba sente, kubanga ne Mwami Museveni yabadde ayogerako wali ekkolo, yagambye nti nkakasizza nti ababbi mwe bali bangi nnyo, naddala minisitule eno eya finance beekobaana n'ebitongole ebirala ne babba sente, namaze okubeera nga nkakasa, ne mu seti awusi mwe nnyininnyini mulimu ababbiramu sente, nga waliwo ne gwe twakutte gwe tuteeberezebwa okubanga y'omu ku abo ababba sente, naddala okubeera nga bazijja ku bantu ate abalina okubeera nga baba appointment okujja okunsisinkana. Kati mu mbeera eno mukwano gwange ampuliriza ng'omaze okulira ebigambo nga bino, omubaka amayidwa nga Honorable Ssemujju Nganda olunaku lwa Lwakoosajjo n'avaayo n'alayira nga n'obukubakuba butonnyerera mu kitooke kya Gonja Makati, n'agamba nti nze sisobola kubeera nga Ssemujju, nze Ssemujju Nganda ate nze nnyimirira ne ŋŋenda ewa Mpuuga mbu ate mmuggireyo omukono nsayininge ku kiwandiiko ekimugoba kikafuuwe sisobola kubanga ono bwe twazirunda bwe twakula. Kakati no bannayuganda abatali bamu bavudde ne balumba omusajja ono nga bamugamba kiki ekimulumbisa nga Mwami Museveni enkya n'eggulu olw'okubanga Mwami Museveni abantu bangi babba, abantu bangi bali enguzi nga bali mu gavumenti ye, naye nga yakula nabo, nga yasoma nabo, nga batabani be baana ba mikwano gye n'atabakwatako n'atabanyegako. Kati abantu nga bagamba Ssemujju Nganda toddangamu okwasa myaka mwako ng'olumba Mwami Museveni kubanga byakola nawe kenyininnyini ate byokolera ddala, tulwanyisa buli bwanguzi bukenuzi so situlwanyisa mikwano. Gw'oba osobola sigala n'Empuuga nga mukwano gwo, naye ebyokubeera ng'osayininza omukono guteekeko kubanga kye yakola tetubeera nga tuffe tetuyinza kubeera nga tukikkiriza, tekikkirizibwa. Kakati mu mbeera eno bannayuganda bavuddeyo ne balumba Ssemujju Nganda ono olw'ebigambo bye yayogedde nga omuntu atalinaamu bwongo, yadde mukwano gwa nga mpuliriza omubaka wa paliyamenti. Kyokka nga ne Joyce baagala ntwatwa emitiiyana bamutabukidde abalonzi bagamba nti gwe ne bw'onookola otya ne Honorable Kibedi mulina okubeera nga musayininga emikono. Honorable Kibedi ono naye yakiikirira abantu b'emitiiyana saidizeeyo mukwano gwa nga mpuliriza era ng'ono yalondebwa bantu bamugambye gendo osayininge fa abantu fe tukugamba abaakulonda sayininga, naawe Joyce baagala sayininga, fe tetunnakugambako oba oli mukwano gwa Mpuuga oba tuli mukwano gwe, tetunnabagambako okubeera nga mujjawo omukwano gwammwe, musigalenga muli ba mukwano mpaka gye mukoma. Naye ffe kyetwagala kintu kimu, kusayininga mukono. Bw'oba tosayininze mukono toddangamu okudda eno ewaffe okuteekako okunyega ekigambo n'ekimu nti njagala kalulu, wabula olina okusooka okubeera nga otaddeko omukono tugulabe nti wasayininga gwe Joyce baagala, naawe Kibedi mulina okusayininga ku mwembi ataasayininge ku lupapula luno tumulinze 2026 aganyabo tojja kubeera ng'ofuna kalulu keno kubanga tumaze okubeera nga tubalaba mwe mweyisizaawo byammwe, temuweereza muntu wa wansi, temutulumirirwa ssente zaffe, bazibba amalwaliro, temuli ddagala, enguudo mbi. Kakati n'abantu nga bano ampuliriza betwegobako kakati no ne Ssemujju najja agwa mu mbi era bamaze okubeera nga agwa mu mbi nange ne nzikuleetera soko oziwulireko twolekere butereevu ku kigudde ku Ssaabasajja Kabaka. E Namibia si birungi ampuliriza n'Abagereka ebintu bino abirimu nnyo Ssaabasajja Kabaka ebimutuusiza ku mbeera gy'alimu, kyokka nga Mayiga mbu yakulembedde olukwe luno ojja biwulira. Bw'oba tosobola kuteekako mukono bagome Mpuuga ku bwa kamishona ngabbi obukadde 1500 ku bannayuganda abali mu mbeera embi, Museveni okyasobola kumunenya ki olw'okuba nga yalemererwa okusiba bamaama Mbabazi nga babbye ssente z'ettemangalo?
Egwanga lino nga litandika okufa mu gwokubiri 2986. General Manager wa Uganda Airlines, Omwami Dr. Ocholla Latigo, yayita ennyonyi ya Uganda eyali emaze mu bbanga eddakiika 30. Najiti ekomewo emutwale Pakistan n'ebakungu banne okuteesa ku by'ennyonyi ya Uganda e Pakistan. Mu 1987 Nathan Bisamunyo yabba ssente za Uganda obukadde 7.6 nga zamuwamu solo n'azibba n'azitwala. Mu 1987 looze ssente za kati budde buno zibeeramu ssente nga mmeka. Museveni teyasiba mwami ono olw'ensonga yabagamba nti oyo mukwano gwange nnyo era tuludde nga tukolagana ne famire ye. Eggwanga bweriito bwe lijja lifa gwe Ssemujju-Nganda. Mpuuga bw'anabba ebitaano nange n'enzija n'enziba ebitaano n'omulala n'ajja nabba ebitaano olw'okuba mbu tuli mikwano gyo, eggwanga tuba tuli mu kubba ssente zaalyo. Kyekiriviirako okuzingama ensonga lwaki mu constituency yo yonna gy'okiikirira temuli mukuba omuntu mwasobola kuvugira mmoto kuba kutambulira ku bigere nga tafunye gafuufu. Eggwanga we mulituusiza Ssemujju-Nganda yombeera ku Capital Ganga mwogera bingi nnyo ensi nerowooza nti mmwe batuufu ne mudda ku bufuna opondo ne muvuluga ne mubasiga erinnya ebbi naye nga we mudda emabega n'ebufuna opondo mugabana. Mubeera ku Capital Ganga ne mwogera oluzungu ensi nerowooza nti basajja mmwe mutegeera mu mbona zammwe ez'emitwe naye wallahi temutegeera. Osobola otokakasa omuntu tosobola kuteekako omukono ku jjampuga just kumujja mu bwesiga ku kifo ky'obwa kamishona kyalimu olw'okwono n'ensimbi y'omuwoomusolo ate n'ogamba omuntu nti aa Museveni ateekeddwa okukwata mbabazi olw'okuba mbabazi ababbi. Which means Museveni omuwagira ku bikolwa bye naye ajja kugamba nange mbabazi mukwano gwange kati gweyagala nzi nkwate mbabazi musibe ku ki. Neejjukira mikwano gya Museveni si ye mbabazi yekka. Mukazi we mwali Banathani Misamunyo mwebali balwakana Lugunda mwebali nga naawe kennyini amwogerera ennyo naawe mwoli kubanga kakati mission yabaweereddwa ebbanga lyonna mbadde mulira mu opposition. Museveni abagamba nti aa kakati ebintu bigayigaye nammwe bulijjo abaziri eyo nga mubuguyaza abantu nammwe mutandike munwanirire. Eggwanga lifa liggwawo kati obudde buno Uganda egenda kutandika okutwala bakadame Somalia riyale. Siadi bale kugwangira gyalireka nalireka nga ligudde munda ne ligwira dala Somalia yetayina na president yali awundi yuyu Uganda feje tugenda okutwala ki bakadama. Ekitegeeza Uganda kumpi yaggwawo kati mutandise kunonyeza abantu bwaje bayina kulaga eggwanga Ssemujju muliyegabanye. Obukulembeze tebubeeramu mukwano toyogera nga bintu bya kisirusiru ebyo obukulembeze tebubeeramu mukwano. Singa oli akola ensobi mu bukulembeze aba alina okustepinga down kubanga eyo ensobi aba tagikoze ku lwakuba nti gwe oli mukwano gwe aba ali mu kuzingamya ggwanga. Kipanga lyonna bulijjo mwogera bi kama Katonda olyokaŋŋana oleeta His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mutwali twasiri wala nga twava mu kusira nga twawugulala olwa buno obusajja gwe mazima. Kati nno mukwano gwange ali ku AKTV mwebale nnyo mwebale era mwenda gye musinziira okubeera nga mugoberera AKTV. Omukyala Emily wali mu ggwanga erya Switzerland nkutumiddeko nnyo kosa Chiamani Baker ne mukwano gwange David wali mu ggwanga erya America kosa Salongo. Mwebale nnyo emirimu gye mutuusako engalo mu ggwanga erya America. Kaakati mukwano gwange ampuliriza ebigambo nga tebinaba kubeera nga biggwa omanyi mukwano gwange ebigambo tuze tubyogera enkya n'eggulo ebikwatagana ku Ssaabasajja ono. Bangi mwasooka ne mulowooza nti mikutu gya social media kusamwasamwa kaakati mwagenze okubeera nga mukizuula nga amazima gennyininyini agawedde emirimu ge tuliko ge tujjanga tubagamba enkya n'eggulo. Kaakati nno gye bukedde olunaku olwaliro nga mawulire amalala gamaze okubeera nga galama amanyi nga gafuluma gano nga galaga nti omusajja ono Katikkiro Charles Peter Mayiga yavaayo n'alwanirira okunyweza Ddamula era ng'ono yali alina ensonga zayimiriddeko ezigambibwa okuba ensonga Ssemasonga 5. Ampuliriza njagala wano ogoberere bulungi kati vidiyo etandise. Ensonga Ssemasonga 5 ze yayimirirangako okubeera ng'onaagamba nti Buganda ejja kuba nga ezze ku ntikko. Naye nga mwezo ekisookera ddala mwalimu okuuma Ddamula kakati okuuma Ddamula ampuliriza kwe kubeera nga buli kimu mu Buganda kirikkirya kiri malembe nga kiteredde nga ne nnyinimu mwali okubeera nga mukwano gwange tumubugiriza naye kizinza okubeera.
kubera nga kikwasa ennaku omusajja ono ebigambo byonna byonna bye yayogera tekuliiko na kimu ki yali atuukiriza era ng'abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti ono mu butuufu yajja kunyaga bunyazi kwegaggawaza na kubera nga mukwano gwange atuukiriza ebigendererwa bye so si bigendererwa bya Buganda kubanga ettaka lya Buganda mu nsonga z'ettaano eza Ssemasonga mwalimu n'okkuuma ettaka lya Buganda kyokka ettaka lya Buganda lingi ampuliriza okusinziira ne ku mbaka amanyiddwa nga Honorable Tamaguzi asinziira eri eri Nakaseke ono agamba nti eyo abalaalo baafuulayo waabwe bayola buyozi nga bayiweeyo nga batwala ettaka nga bwe baagala kyokka nga n'ettaka ddala ly'omanyi mukwano gwange ampuliriza mwenna mujjukira olubiri lwa Ssaabasajja wano mu kibuga ono saidi wano ndejje olubiri olwo bwiki emwezi guno gwennyininnyini gwe tulimu guno omupya abasajja batamanya ng'amba baaluzingako ne basenda buli muntu aliko n'ennyumba ya Ssaabasajja eyaliko mukwano gwange ampuliriza ne bagiteeka wansi ku ttaka naye omusajja ono Mayiga tavangayo okunyega ku bigambo bino era nga bwe byali ku mawulire ne tubirabwakawo ku mawulire ne tubibakolerako awo we byakoma kyokka nga n'ettaka eddala lingi nnyo erya Buganda ku masaza na wayona yona yona lize litundibwa wabula ng'omuntu alitunda tamanyikiddwa lize libbibwa wabula ng'omuntu alibba ali mabega w'okulibba tamanyikiddwa bino ebigambo bino Charles Peter Mayiga by'ayina okubeera ng'akulembeza n'okubeera ng'alabiga okulalaga nti Buganda okubeera awamu eyina okubeera nga ettaka weeriri kakati ebintu bingi ebya Buganda ebitalabikako wabula ono bwelwavaayo okwogera agamba twakuŋŋaanya ettaffaali ne tuzimba amasiro kyokka nga n'amasiro tegaggwa era nga kigambibwa nti ssente ezibulayo okumaliza amasiro gano ziringa mu kawumbi kalamba ze ezibulayo ono yeekwasa kimu twazimba BBS kyokka ng'okusinziira ku musajja mayiddwa nga Frank Gashumba ono agamba nti BBS tebangako ya Bwakabaka bwa Buganda tebangako ya Ssaabasajja mbu ya mukwano gwa Mayiga mayiddwa nga kiyingi Freemani kiyingi Freemani Freemani ye nannyini wa TV eno emanyiddwa nga Buganda ba BBS BBS eya Buganda si ya Ssaabasajja Kabaka ya kiyingi Freemani oba kiyimba Freemani oba kiyingi oba kiyimba lyonna lyonna limumanyi naye nga ye Freemani oyo gwe mumanyi mukwano gwa Mayiga kigambibwa okusinziira ku Frank Gashumba nti omusajja ono ye nannyini wa TV eyo kakati n'essaawa zino omusajja agamba nti ya Bwakabaka bwa Buganda era bagamba mbu basonda sente bakolera Bwakabaka TV kyokka mbu nga ne TV si ya Bwakabaka bwa Buganda ono yeekwasa mbu bazimba masengere kyokka nga masengere eyo yaliwo myaka gyadde era bannayuganda munanjulyanga ne Mayiga tannajja nga masengere weeri wabula muntu kye yakola just kubeera ng'ateekako amabulooka amabaati n'okubeera ng'ateekamu tayirozi okugimaliriza obumaliriza naye ng'eno yaliwo ng'eyimiriddewo sigamba nti ye yagitandika kakati ono ensonga ziyayogerako okusaba federo olwatuuka mu ntebe yabivaako dda kati njagala olira akatambi kano ampuliriza ate nkwongereyo mu katambi akalala nga Nnaabagereka baamaze dda okubeera nga bamusonseka mu nsonga zino eza Ssaabasajja musajja wattu ezimuzuuzumbya era ng'ono yandiba mbu yamala dda okusayininga divorce ayawukane ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kati Ssemasonga gwe boogerako ze boogerako ettaano njagala nzibasomere bulungi nnyo naye mu mbuulire zino weeziri. Ssemasonga asooka okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Nnamulondo okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Nnamulondo nze mbuuza Mayiga onywezezza ki ng'ettaka lya Buganda lyonna lisaanyeewo okuumya eki nga ddamula ya Buganda wajjuwa dda Museveni agitwale waabwe Rwanda bana bakitula Nnamulondo gy'ogamba gy'okuuma eriludda wange ayina oggitulako wamuwamba ali mbuwangangusa Namibia kikyogamba kyoyogera ku Ssemasonga zino ettaano tugenze ku nsonga ey'okubiri okukuuma ettaka abaye nze mbuuza ettaka lya Buganda abalangira n'abambejja basava ne bannaava ettaka balikuumye ng'enkya n'eggulu ettaka balisendako Abaganda ettaka ly'abagombola balitunze ettaka ly'amasaza balitunze ettaka ly'embiri balitunze ettaka ly'abalangira n'abambejja lyonna balitunze nga n'eddala waliwo liri mukolo liri square miles 27 lirimanya ga Ssaabasajja Kabaka nga n'ekyapa gyekiri bali mu kukitembeya balitunda era ettaka mulitunze ku Ssemasonga ettaano sinava ku Ssemasonga owookubiri okukuuma ettaka ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda wasanya kalo Charles Peter Mayiga ku Ssemasonga ettaano okukuuma ettaka oyinawo zero
okukuuma ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda olinawo zero. Amasaza nga Buluuli tegakyali ga Buganda baagatwala. Kayunga waliyo ekimeze baamutwala. Ene kooce wa majosibuka baateekawo n'ekiyitirirwa nti Buganda ekoma wano. Wakuuma waawo kuseba songo w'okubiri tugenze ku w'okusatu. Okugabana obuyinza mu nkola ya federo n'okukuuma ettaka. Wasanya kwa Charles Peter Mayiga ku nsonga z'obulira abantu babakugoberera ku nsonga y'okusatu ssemasonga y'okutaano. Okugabana obuyinza w'obuyinza obugabanye kubanga wakwewo ebisanja bibiri ng'okozesa Salim Zaire ne Museveni nabano b'olonze bonna muwagabanye obuyinza bulungi nnyo mbugabanye botakiriza na kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Enkola ya federo n'okukuuma ettaka. Buganda yasaba federo era Ssaabasajja Kabaka badde akyogera lungi. Museveni yagimumma kubanga tasobola kubeera n'abakulembeze babiri mu ggwanga lyerimu. Federo aludda wa? Abaali basomesa federo okuli Nambooze, omugenzi ya feri yakola ku CBS, abakolanga ne gundi bakolanga, abakolanga ne Nambooze, bakolanga ne Kasibante. Mwami oyo manya gena bidde gagenze yabadde sigete kedigate ka mutu gagenze yafaba yafana butwa yamuyitanga madamu teacher bwe bakolanga naye yafa bali basomesa federe n'abantu abala bonna baafa. Abasomesa federe mmengo bali luddawa angazi. Tugenze kusema songa ewokuna okukola obutaweera okuddaabulula ebyenfuna bya Buganda n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Eyo Ssemasonga ey'okutaano. Ey'okuna, nze mbuuza abaana ba Buganda bafulumye Obuganda bagende bakuba ebyeyo mu America, e Canada, Bungereza, mu Europe, Korea, mu Asia, abali Middle East bali mu kuzunga balinganga ebinyira. Aha, mwaka omwo bulamu bwabwe nga ne babafunyiriza babajjamu ensigo Mayiga tasobola kwogerako wadde okwogera ku nsonga z'abaana batuwa mu Saudi Arabia dabalemeddeyo waliozo ogeddeko. Abaana Abaganda bakubye mu kulima, babakubye mu kuvuga boda boda, tebakyasoma. Abayine abamala okusoma tebakyafuna mirimu. Kati ssebo bulamu ki bw'ogenda okukuuma obw'Abaganda n'okuba oteekerateekera obateekeddeteekedde ki ky'ekibuuzo? Tugenze kusema songa ettaano. Okunyweza obumu bw'abantu ba Buganda, okunyweza obumu obw'abantu ba Buganda y'ensonga ey'okutaano esembayo. Singa wabaddewo okunyweza obumu obw'abantu ba Buganda, tewandibaddewo njawukana mu kwebuuza empologoma ya Buganda eri ludda wa. Fena twandibadde tussa ekintu eki singa tewabaddewo nkwezenge ziri mmenge ezeefudde nti ze zitegerera Abaganda. Twandibadde tussa eki ng'enkuyege ne lw'okuba twategeera akabano kajja emmengo obwo obumu bwavaawo. Mayiga olina ekibinja ky'abasirikale abatambula banoonya abaana Abaganda obateeka mu makomera. Mayiga osibye abasajja ba Kabaka abali mu makomera ku lw'ettaka ly'ogenza otunda erya Buganda okwekunyweza obumu. Mayiga onoonya bakatikkira baawumula okuli Dan Mulikana abala oyagala batta kwekunyweza obumu. Mayiga ogobye abaana ba Buganda bonna abatabakkiriziganye naawe emmengo mbitongole byonna okwekunyweza obumu. Mayiga obbye essente za Buganda n'ettaka n'amasiro myaka 14 gaggwa kwekunyweza obumu. Mayiga abalangira n'abambejja bosse bobadde mu lukolo okuwa obutwa okwekunyweza obumu. Mayiga abakozi bonna abadde mu bitongole bya Kabaka abadde n'ensa bonna obagobyolesewo Abanyarwanda n'abantu abatategererako ddala kwekunyweza obumu. Njala kubuuza musajja yeeyita musajja wa Kabaka, olubiri lwa Kabaka lw'osuubira okuwayo mu gw'omunaana oba mu gw'omwenda ogenda dduwa lwa nnyoko lwa kitaawo okwekunyweza obumu? Mayiga, okwetaba mu kuwambala okw'obutwa Ssaabasajja Kabaka kwekunyweza Obuganda ng'Abaganda bakubuuza ffe abalina ssente abeesola nandigenze tulaba Ssaabasajja n'osega abwena abakkiriza temwogereremu. Tekuli nnyonyi ya jjajjaawo nti epaakinga ka buwoko owe paakinga kabonera. Tekuli gw'ogenda gulira tiketi, kikyokuuma ekyo oba ky'okisa abantu obutategeera.
Chovula baga nti abagezi gabaga mtuwe sosi mugejo ekintu kyali kitono nnyo. Banange abataka abasajja bakise mu bwakabaka nabulangira abasatu mwe kwata bantu 10 tugende tufune tiketi zenyo nyi tugende tuchale kutulage ku sabasajja kabaka kati obayito okunyweza obuganda n'obumute buliwo kubanga okimanyi kati bwatambula agamba okunyweza si masonga wa buganda ensonga ettaano zeziruwa. Awo nno wenjagadde mutegeere abasajja baakozesa kati nno mukwano gwanga mpuliriza gye buvuddeko nakolera akatambi ne kugamba nti omusajja Charles Peter Mayiga yali agenze mu kkooti kati agavayo galaga nti ono ne John Katende ampuliriza be baatambuza mbu empapula okubeera nga mukyala Najjinda mbu asayininga divorce okwawukana ne Ssaabasajja wuliriza omuntu okuvaayo asayininga divorce kitegeeza nti bye muyina mwenna ng'abantu mugenda kubeera nga mubigabana bye muyina mugenda kubeera nga mubigabana kakati olwo kiba kitegeeza nti omukyala byagabanye biba bibyenga muntu biba tebikyali bya Buganda kubanga ono abadde mufumbo ate wa Ssaabasajja kakati nga kigambibwa okusinziira katambi kano kugenda okubeera nga olaba era owulire nti omukyala ono Najjinda yamala dda okusayininga divorce era bamukirabanga temwewuunyanga nga bibatuuseeko eyo bane mbiraba nti n'abagereka yanobye era ng'ono amawulire galaga mbwe essaawa yonna yandibinyika mu nsuwa nayolekera mawanga ga Bulaya n'abeerera ddala eyo ngeno tagenda kubeera ng'akomawo kubanga ye amala dda okufuna ky'ayagala kati amawulire galaga nti omusajja ono Charles Peter Mayiga mbu yali mu bintu bino wakati ebyokubeera nga munnange bino bigenda maaso njagala ojjukire nti omukyala ono Najjinda yatongoza ekitabo kye wabula mu kutongoza ekitabo kye Ssaabasajja Kabaka teyaliiyo fenna ne twebuuza lwaki Ssaabasajja Kabaka teyabeerawo ku mukolo ogw'omukyala ono ku Sheraton ng'atongoza ekitabo kye era ne twebuuza lwaki ekitabo kino teyakitongoleza mu bitungundi bya Buganda obanga Mmengo obanga ku CBS awo mu Bulange owe wala wonna wonna wa Buganda naye n'alondawo kifo kimu ekya Sheraton Hotel era omukyala ono ku mukolo gwe tekwaliko muntu wa Buganda n'omu ng'atongoza ekitabo kye ne twebuuza lwaki aba Buganda bonna tebaayitibwa ne Ssaabasajja bamala kulaba nga taliwo mu Uganda ng'agenze ebweru mwenna mujjukira waliwo yalwalira luli ogwasooka ng'ekimbe kimbala embirizi omukyala ono kwe kutongoza ekitabo kye kakati ffe twebuuza lwaki bino byonna byakolebwa Ssaabasajja taliiwo era lwaki tekwaliko muntu n'omu ava mu Buganda kubeera ku mukolo ogwo era lwaki omukolo ogwo tegwateekebwa mu Buganda gwateekebwa eyo yadde mu lubiri tegwaliwo ne gutwalibwa mu Sheraton kakati ebibuuzo nga bingi naye nga ansa ntono kakati njagala oli ebigambo bino mukwano gwanga mpuliriza ate bwe tukomawo omusajja oli amanyiddwa nga pasta eyavuddeyo n'asamwasamwa n'ebigambo abasajja bampadde bwino era bamuzzeemu ogenda kubeera nga obiwulira mukwano gwanga mpuliriza mu katambi akaddako kenkomyawo era kenzizaamu awangaale agundegunde maasomoji Buganda Kingdom. Chiri mu Buganda Kingdom chitokota Mayiga chakora Buganda. Mayiga yaweze chigambo Kabaka. Mu bantu abakora mu lubiri awo abantu abali okumpi awo mu administration. Tebayinza na kuyisa chigambo Kabaka mukamwa. Namara bagira nga mwogera embozi nga mulimu chigambo Kabaka. Mayiga mwamulabye ne Pastor Kayanja. Pastor Kayanja abadde yasitukanga itandise okwogera Mayiga yagezeyo n'amugamba gwe gwe musajja gwe ojja leeta wano ebizibu kakkana Mayiga mu lubiri Mmengo wonna yaweze ekigambo Kabaka batya n'okukyogera n'omala yogera Mayiga yafuuse Katonda Mayiga yafuuse oba kiki batya Mayiga Mmengo wali naye Mayiga njagala nkukakase tugenda kukuba mpaka mpaka kube jula mwebi Mayiga Katende John Katende batambuza empapula za divorce nabagereka okudivorce nga Kabaka era nabagereka ya divorce nze nga Mayiga ye yasayininze ku lwa Kabaka Mayiga ye yasayininze ku lwa Kabaka ku mpapula za divorce I repeat loyo omukulu eyakibaddemu ye John Katende nabagerekesa wayo na ava mu Uganda obutaddira ddala mu Uganda
Mayiga batambuze ebintu bino mpaka we babituusize wa ewa Winyi Doro. Yayingidde wa Winyi Doro kusawa zaabaddenga ssatu. Zaabaddenga ttaano n'avaayo kusawa munaana mu ofiisi ya Winyi Doro. Ng'ebiwandiiko kuliko order from above. Nabagereka ya divorce nze Kabaka. Kikye kibonyabonya Kabaka. Bamayiga batunze ettaka lya Kabaka. Batunze ebintu bya Buganda. Abamu ku bazungu abaagula ebintu ebyo naddala olubiri lwa Kabaka. Olw'emmengo mulimu abaaroyo kirani, abaaroyo famire be Bungereza. Mujjukira lwe bajja e Uganda, waliwo prince eyajja e Uganda. Mumanye ebintu bye yasayininga. Basayininga okutwala olubiri Kabaka nga yabagaana okutunda olubiri olwo. Basooka ne baagala oddutwala Kabaka n'alubasuuza. N'abagamba muzeeyo sente z'abasajja ze mwalya. Mayiga kwe kuleeta ekyapa mu ngalo n'akuŋŋaanya sente mu bantu nga rifandinga sente z'abasajja ze baali bakozesezzaako. Ye ne kiwalabye mamwa ne bazzaayo essente kati ku luno baddamu ne batunda phase 2 kati nga Kabaka alina okusiimuuka ne bagenda nga bamusiimuula bwe bamutuusa we bamwagala. Nkugambye Nabagereka ya divorce nze empapula yazifunye. Mu abantu be UK waliwo agantu ge muli mu kwoganizinga aga Buganda simanyi Buganda royo bikoze bitya simanyi biki. Abakulu ababirimu ababyoganizinga Mayiga yababudde abamu ku bo yabasasulidde mortgage. Yabasasulidde mortgage abamu babadde tebannazimalayo, abalala bazitandise butandisi, abalala basobole okulimbalimba abantu okubeerawo activities okumuyambako mukwatirira ekintu. Naye bulijjo mmanyi nti ababeera e Bungereza babeera bagezi. Ekyo si kituufu. Waliwo abali e Bunjakko nga bagezi, waliwo abasiru nga babeera Bungereza. Ekyo nkikakasa kati. Si buli ali mu America nti n'omugezi. Embeera eriwo bantu mmwe mukyakyaza Mayiga, mukyakyaza oyo omukazi n'Abagereka. Kale ffe bwino katumubawe. Nkugambye Mayiga yalumbye Kayanja n'amugamba Kayanja. Happy time. God bless you.
Zijukira jaja nge ya ngamba Mwana wange wira vye gamba Eta we twafuna ngobu zibu Wanga mje ya ngoma je twakubanga Bo ulirange ngome nekaba Duko dukirirenge kwanga Bogana oroku basi kwafa Inkele mpolo gome neria kwe Bogana oroku basi kwakaba Inkele mpolo gome neria kwe Mulirwana eyari ambiate kwe Wamuleke mpolo goma ni muta Wanga mje Kwanga mche, kwanga mche, kwanga mche, kwanga mche, yukande sana o. Kwanga mche, kwanga mche, mutabani goloko kotabale, bulire ngomeri ekaba. Mutabani goloko kotabale, bulire ngomeri ekaba. Bulira miranga, buliruta. Omutanda yabula tumunonya, omutemwa tuta tumalao. Musituke tununule egwanga Okutya kwe tulimute kutuyamba Abantu nga batibwa bagwawo Situkaweke mbota bale Ulire ngomeri ekaba Situkaweke mbota bale Ulire ngomeri ekaba Situkaweke mbota bale Biri kubamba gana bye ngamba Gwanga mche Gwanga mche Gwanga mjo, musege kutiwe Gwanga mje, gwanga mje Gwanga mjo, musege kutiwe Muna Uganda, stuko tabale Musege kutiwe Muna Uganda, stuko tabale Bonojo, musege kukulite Muna Uganda, stuko tabale Bonojo, musege kukulite Bana Uganda, muzukupe Gulira ngomeri ekaba Bana Uganda muzukupe Gulira ngomeri ekaba Kwanga mche yetwebereremu Ngoma eyo mulembo mtebi Jesus is Lord For God and my country